Buganda ko kaseina mulimu ki kojja. Kojja Buganda ko kaseina mulimu ki. Ssaabasajja Kabaka aweebulwa. Ssaabasajja Kabaka kakkanyizibwa. Ssaabasajja Kabaka avumwa. Buganda ko kastevangayo kwogera kintu kyonna n'okugamba nti oba tuboycottinge kino n'okugamba nti Abaganda kino kimala enough is enough. Buganda ko kaseina mulimu ki. Abaana ba Buganda basendebwa ku ttaka. Bali mu makomera. Bafuuka balema. Ne banyaffe abaziikwa baba kitaffe mu ntaana basiba babasimulayo. Abaana ba Buganda basula mu mifulejje nga misota. Abaana bali ku street, abaana ba Buganda bayiga n'okunuusa amafuta kubanga ba homeless. Buganda ko kasoyina mulimu ki. Buganda ko kasoyina mugaso ki. Kojja Muwanga Kivumbi muyina mugaso ki. Kojja Muwanga Kivumbi nsokudi campaigning nga nkuwadde ennaku 3 nyingi. Nkuwadde essaawa 24 nga nfunye statement yo ku kya minister yavumye Ssaabasajja Kabaka. Mukulembeze munnammwe n'avuma eno ensonga yali badde mmwe muyina n'okugihandolinga Kojja Muwanga Kivumbi. Eno ensonga mwali badde mmwe muyina okugihandolinga. Wali badde waisedda press conference ng'oli mukambwe nnyo singa yakusaba batwetondere wabula nga yakuvumirira nesse kuvumirira yenna oyinza okugamba nange ntya okuma mu Baganda omuliro. You know how to do it. You know how to do it smartly. Bwe sifuna statement musajja gweva Muwanga Kivumbi within 24 hours. Ngenda kudi campaign nga Kojja ngenda kulwanyisa n'emizimu gye ngonge gye giri gigambe nti omwana alwanyisiza Kojja nkubulidde. Kojja Muwanga Kivumbi Buganda ko kaseina mugaso ki. Abaana ba Buganda babasenda ku ttaka. Abaana ba Buganda bafuuka balema. Abaana ba Buganda basibe. Abaana ba Buganda bafuuka ababundabunda mu nsi yaabwe. Abaana ba Buganda babazibye emimwa. Abaana ba Buganda bajonyeseddwa. Abaana ba Buganda babuziddwawo. Twaligumye ne bitabakwatako. Nene kunna mu nswa musirike. Mirundi n'avuma mwasirika. Temwafaayo. Dolo n'avuma mwasirika. Temwafaayo. Mayanja avumye musirise temuvuddeyo Muwanga Kivumbi. Only 24 hours I'm gonna decampaign you. N'emizimu gye Bukojja kinneka. I'm going to decampaign you. Musentebe wa Buganda ko kasaina ne office atula muli n'agakooti. Kabaka avumwa. Buganda ko kaserikola mulimu ki. Kubanga tusokkitegeera ku bino ebyabasibe ffe tuli bamayina you never know. Nene kunyinimu musirise mu Buganda caucus bw'otavaayo na statement within 24 hours. Ogenda kumanya itongo omutuufu yani. Ogenda kumanya nti ekintu kye mwazaala mwannyoko kye yazaala tekyegombwa. Ogenda kumanya nti mwannyoko kye yazaala tekyegombwa nga nkuyiiriddewo omubiri. Nga nkuyiiriddewo omubiri Muwanga Kivumbi. Nga ne bwe mba nkukuttemu osobezza kuba mpumba engalo kubanga akuba owakubawumba. Bituuse. Buganda ko kasindiwadde essaawa 24 n'agikulembera okubaako statement gyefulumya otherwise ssentebe waayo ajja mumulangirira nti y'omu ku bali mu kusaanyawo Buganda era awagira n'okuvuma Ssaabasajja Kabaka. Ebyamayanja bye binaatulema okwonoona tujja kwonoona ebibyo. Kubanga bwe tubeera mu race endogoyi edduka na ndogoyi. Ente edduka na nte. Embwa edduka na mbwa. Kakati race eno nga bwe yeri nti yabaddemu omukulembeze minisita omulamba ng'ayebula Ssaabasajja Kabaka mu abakulembeze mmwe mwali gyandolinze. Ebuuse emitendera okujja eno muffe. Bakaceere mmwe mwali gyandolinze nkuwadde essaawa 24. Otherwise ebyamayanja ebinaatubula tugenda okwonoona ebibyo. Nja kudicampaigninga, nja kutambulirako, ojja kwevuma okuzaalibwa ne mwannyoko eyanzaala. Nkubuulidde ojja kwevuma okuzaalibwa ne mwannyoko eyanzaala Kojja Muwanga Kivumbi mu ssaawa 24 bwe siwulira statement ku kigenda mu maaso oba ku kyagenze mu maaso okuva mu mmwe. Buganda caucus ngenda kubira ssentebe waayo ng'ate Kojja wange yali adda ku nnyabo. Ngenda kukuba ne Bukojja obamba olwamboolwe yate banambola batyanga ebukojja bwange ekika ky'engonge nakyo kirina kuyimirira amabega wa Ssaabasajja Kabaka. Abankyawe nina obujajja ndaba mwannangiranga okuva obuto nti nja kuba mutemi wa mbizzi. Olowooza nabyerabira kasita nina ewaffe ndigenda ewaffe sayina kye mbaagaza mwangemisa nga nkuba mundowoozaako nga nkuba etonnyi
Yageme enkuba gwe mujjwa mundowoozaako mu bibamba byokka mwandowolezaako ku kirungi mmwe nga nkula tugenda kufaafagana kati